Najja ne mbasuubiza lwaki ngezaako okulondoola abantu bano be balipulesinga ba DPC oba be balipulesinga ebikolobero ebyandikoleddwa mu structure ennene oba nga ba DPC baani baani olw'okuba luli Museveni yatukolako nnyo ebikolobero kati yabikyusa n'abizza mu bantu bano n'abawa obuyinza ne ba overpowering'a poliisi. Nabasuubiza ku nsonga za Kazibwe effujjo lyazaakola mu bantu era nga njagala okuwoninga abantu mwenna. Nabagamba ekibba ttaka ne Mayanja minisita w'ettaka bali omuntu omu byonna biri mu Museveni ne gavumenti ye gavumenti policy bakola batya bwe baleeta nannyini tta omuntu najja najja abatwalako ettaka ne mukaaba ne mukuba enduulu ne mukuba enduulu nga Mayanja ajja Mayanja aba akolagana n'omuntu oyo abagoba ku ttaka Mayanja bw'atuuka ng'ayogera ebigambo bino ng'akootinga amateeka ng'agamba tewali muntu akkirizibwa bagoba ku ttaka muddeeyo ku ttaka naye ekyo akikola nga nannyini ttaka amaze okutwala ebbanga ddene ng'abanyigiriza kye baba baagala kiki ono gwe bagamba nannyini ttaka omubbi abeereko ky'ateeka ku ttaka eryo era bayanguwa okusimbako oba emiti oba okusiba fensi oba okusimbako ekintu kyonna oba okuzimbako ennyumba oba okusimbako emmere kati bw'amala okuteekako nga Mayanja ajja Mayanja bw'ajja tawandiika ayogera bwogezi ng'agamba mbalagidde mwenna muddeeyo ku ttaka kati ng'agamba buli omu adde we yali alina okubeera ng'ogenda ng'omenya ebintu by'oli ng'oddawo naye nga tewali kiwandiiko kya minisita aleka tagambye poliisi nti oba abapoliisi muzzeeyo abantu bano agamba ndagidde buli omudda we wali ng'ogenda ng'omenya ebintu by'osanzeewo kati nga bakukwata malicious damage nga bakukyajinga esente nnyingi nnyo okusinga z'otundawo nga bakulekera option bbiri kola endagaano nti ovaawo tukuweeyo kano akasente oba tuliyirire okwonoona ebintu bya nannyini ttaka kati ebintu bino biri mu Greater Mpigi nabasuubiza ku nsonga za Kazibwe okuva ku mapoliisi ag'enjawulo olaba olaba amasasi ago bye bimu ku bizibiti bya Kazibwe okukuba abantu amasasi effujjo egyo emisango gyonna giri ku poliisi eyo foomu omusawo wa poliisi yagigaba foomu 4 ebyo byonna bitudde ku mapoliisi tewali ayinza kugamba kukazibwa ekigambo kyonna guruupu eyo ey'abantu abakola effujjo zino zonna zino reference abantu be bagoba ku mataka gano babeerawo dda baweerako dda n'emisolo tiketi z'emisolo omusolo gwavaawo mu mwaka gwa 2000 obiraba obiraba ngenda kubyalenjinga bulungi gundi mbibateereyo n'ebisingako awo bingi nnyo judgment soziraba Kazibwe akwatagana ne bba wa Ameria Kyambadde. Bba wa Ameria Kyambadde mubbi wa ttaka. So abantu bwe batyo tetugenda baleka kuyinaayina mu ggwanga Uganda na kutunyigiriza. Nabalagako wano luli amasasi sigabalaze abo be basajja bakazibwe nababalaga luli.